Ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekya Uganda National Roads Authority ekitandise okuddaabiriza oluguudo olwaguddemu wakati wa Kyengera ne Buddo mu ggombolola y'Ensanje mu ttawuni kansi e Kyengera. Olwaguddemu olunaku lw'eggulo era lukeddwa olunaku olwaleero ng'abantu bakyasubiddwa ebyentambula nga bisannyaladde oluvannyuma lw'okuba nti ab'ebyokwerinda nga bakwatiddwa wamu n'ab'ekitongole ky'ebyenguudo baggadde oluguudo luno okuviira ddala e Busega ne baddemu ne baluggalira mu bitundu by'e Nabbingo. Kati abavuzi b'ebidduka abava e Kampala nga bakwata ku lw'e Masaka bakozesa oluguudo lw'emityana ne bagwa Ensanje oba abamu ne bakozesa oluguudo lw'e Nakawuka ne lubasuula empigi ku bikondo. Wano mu kitundu ekyaguddemu abantu babadde bakwatiridde nga bakira balinga abataategedde buzibu bwatuuseewo bakira nga buli omu ayaayaana okuyitawo olw'okuba nti badde bayina obudde olw'embeera nti ebyentambula bisannyaladde nga mmotoka ezikozesezza amakubo agamu zituuse ne zitubira ku kkubo eriyita ku ssomero lya Twente College e Nabbingo eri kusuula e Kyengera wa Kimese oluguudo nalwo luguddemu nga mmotoka zitubidde kale ng'ebyentambula bifuuse bizibu. Abamu balabiddwako nga batambuza bigere ate abalala ababadde n'obugaali balabiddwako nga babwetisse ku mutwe okusobola okusomoka embeera eno. Bo abavuzi ba bodaboda oyinza okugamba nti bagufudde mugano nga gwa nswa anti siteji z'ebuddo zonna eza bodaboda oyinza okugamba ziweddeyo ne zijja zikuŋŋaanire mu kifo kino oluguudo mwe lwagudde nga bagezaako okulonya abasaabaze. Abamu ku bakozesa oluguudo luno be twogeddeko nabo balaze obutali mativu n'enguudo ezigenda zigwamu naddala mu bitundu eby'enjawulo wano mu ggwanga era ne bageraganya Uganda n'emawanga amalala nti yo nga tebawulira nti enguudo zigwamu oluvannyuma lw'enkuba okufukumuka. Bano bagamba nti guno mulundi gususse mugumu ng'ekitundu kino kigwamu kale nga n'abayino abaddaabiriza ekitundu kino bandiba nga beekolera byabwe. Bagambye nti ebyentambula bibafuukidde bizibu naddala abali mulimu gw'ebyentambula ng'aba bodaboda ne takisi kale nga beevuma embeera eno ne bagamba nti esaanye okwanguyirizibwako okutereezebwa. Kubanga amakubo gonna go mafu n'ag'ebyalo mafu abantu bangi takisi nyingi ziri mu makubo ago wano wennyini w'olaba wafu. Zonna ziri mu wakiso ng'okimanyi era kati kati luno lwaba omuse mu Masaka luno. Deuta TV wetuukidde mu kifo kino nga ng'ekitongole kya Inra kiyungudde abawanvu n'abampi wamu n'ebimotoka biweetiiye okugezaako okuddaabiriza embeera eno. Ye omwogezi w'ekitongole kya Inra Alan Ssempebwa akakasizza nti oluguudo luno lwakutereera essaawa yonna era ng'ebunaako olunaku olw'enkya ng'embeera eteredde. Abamu ku bakulembeze mu Town Council y'e Kyengera nga bakulembeddwamu Meeya wa Kyengera Town Council Sam Mathias Olukaga Mulumba Duke Ekibabu bategeezezza nti singa oluguudo lw'e Nakawuka lubadde lwakolebwa tewandibadde ombeera bw'eti ng'oboolyawo n'obuzito bw'ebimotoka ebikozesa oluguudo luno bwandibadde bukendeera kubanga emmotoka zino zandibadde zeegabanyamu ng'ezimu ziyita ku luguudo lw'e Nakawuka. To break their law in time. The road is impassable. There is another road which will help us to decongest this jam, that is Nakawuka Road. But it has appeared in many different budgets, but all in vain. If Nakawuka Road had been constructed, maybe this situation would not be as it is. So I appeal to the government, UNRA, to break their law in time. Nenge kibasumbwa kiri kintu kimu butakola luguudo lw'e Nakawuka. Singa bako oluguudo lw'e Nakawuka luka enguudo nyingi nnyo ezikonekitingako zigende Masaka zigende Mbalala tosobola kukola bintu ate nga ebisinga byokola tebikyalina makulu tebikyalina mugaso tuli bubi genda ebyolabe gye tuva okusaliriza emmotoka zonna zitubidde ziri eyo mu myala naye mu kuyitayo kwammwe ffe abantu ekitusanyusizza tetwalaba kulaba baminisita nga bayita ku luguudo lw'e Nakawuka kubanga temulwagala lwe mwagala lwe luli olw'e Masaka lwe muddukirako kakati olwaleero olwammwe mumaze oddubotola ate olwaffe mulwagaza ati lwaki mujja ku lwaffe ng'olwammwe mulubotodde wekigera omulaba singa agwayo nebwezibafuuso bbiri zibulirayo kyabulabe nnyo okubanga ekubo bwe balyonoonese ekitambula bulungi.
mungeri yemu bo abamu kubatuze kuluguru nakauka bagamba nti abakungu ba government tebasani de kuita kuluguru lwabwe kubanga balu esuru baba kalinga baba wangalia kuluguru no nakauka bebaino kulukozesa ngalwa chi government wamuna abakungu bayo baba jukira mu bisere byakazigizige bagambye nti singo luguru nakauka lubadi lwakolebwa tiwandi badombera bwete wabula ne bakukulumira government wamuna ba minister abazibateko luguru no nakauka mu mbali ya buli mwaka wabula ngatirukolebwa zengamba inula yakwate ngudo zino kuzikola mu gwanga bajiyimirize batwetere inula namba 2 ekola olugudo lwenakauka n'engudo zeggwanga kibuvuddeko esaba minisita Robina Nabbanja Musafiri ngaliwamu ne minisita y'emirimu n'entambula General Edward Katumba Amala batongoze okulima olugudo no lwenakauka okuva ennatete ku ttaano okutuuka kasanje nga bagamba nti wakolebwa essaawa yonna wabula bawangalya ku lugudo no bagamba nti gano gaafuka ganyana ganywebwa bawangaazi mu bitundu omuli Kasenge okuva edda ya ku ssomo lya King's College Buddo okukiya olugudo olwo olukutwala Kasenge zikutte jjamu olw'ensonga nti emmotoka zisukidde obungi nga kale enguudo ezimu omuli n'olw'ekisozi naye ogezezzaako okugabanyaako emmotoka ezimu kyokka nga kino tekisobodde kumalawo kalippagano ka bidduka kati nga bw'olaba agamotoka gano gonna agayita kuno kitegeeza nti oluguudo singa lwali lukolebwa twandibadde nga tutambula bulungi sooka olabe enfuufu bw'enyuka ng'omukka bino byonna byonna gavumenti tebirabye bulungi juzi baggulawo oluguudo wano ne balutongoza ne tractor n'esimbula nga minisita yennyini yagivuga nga n'abachina we bali balaba ne bakuba ne mu ngalo gavumenti egamba nti sente zijje ku byampi nayo enoonyeza wano nawali ekyanoonya nsimbi bo abasirikale ba traffic nga bayambibwako abasirikale ba poliisi babadde bakola butasamuka butasamu oyo okulaba nga baluŋŋamya ab'ebidduka era bambala biddwako nga bagezaako okuyombagana n'abakozesa oluguudo gyebuvuddeko twakulaga emboozi era ng'oluguudo lwe lumu luno olw'e Masaka nga luguddemu mu bitundu by'ebusega mu ttaawo ekyaleetawo kalippagano k'ebidduka kyokka nga yunula egamba nti kino kiva ku mazzi agabeera amayitivu obungi nga geetuuma obutatambula oluvannyuma lw'abantu okugenda nga basulasula kasasiro aleetera emyalo okuzibikira wabula bba abatuuzi wamu ne baddereeva nga kw'oteeka n'abo abantu ba bulijjo abakozesa amakubo bagamba nti buno bulajjagavu bwa gavumenti okulemera emirimu gyayo mu bwesimbu abawangalya ku luguudo nakauka bagamba nti oluguudo lwe lukozesebwa nnyo naddala mmotoka ez'ebyamaguzi kale nga gavumenti esaanye okussa mu nkola enteekateeka ez'okululima oluguudo lwe lwibbize nnyo kubanga ebyamaguzi biyita kuno sooka olabe bano bamanda bano bamatooke bano babekeri batwala migaati ono soda ava nakauka enkulaakulana nnene nnyo sobola kutandika mulimu ku luguudo olwo ng'abantu abo tebanaliyirira kintu kye balina okumanya teri agenda kutwala bintu byabwe na ttaka lyabwe nga taliyiriddwa mu ngeri emu abatuuze okuva mu magombolola okuli kyamuna mukaaka n'ekyesiiga mu disitulikiti y'e Masaka n'emiriraano batandise okulemuukuka okugenda okwereera ku mugga ogwetonzeewo mu kiro nga bugeeza okukyanga gututte buli kintu omugga guno ogwetonzeewo gwezaako kilomitas esoba 30 nga mu kiseera kino amazzi gonna agagenda mu nnyanja Nalubaale ko n'emyalo okuli Kyasa ne Kalokookoso nga giyitira ku byalo okuli Mulema Katikamu Kiwummulo Kaswa Kyatokolo nga gwatutte buli kimu omuli ennimiro ebibala ko n'ebitoogo abatuuze mu kitundu kino bagamba nti embeera eno gye bayiseya Mukasa ebeerawo buli luvannyuma lwa myaka 25 nga kino kyakoma okubeerawo mu 1997 emisambwa girina amaanyi gaagyo katonda gyali naye n'emisambwa ginkimu kyafuna obuyinza bwakyo tewali kuwakanya misambwa makya twagenze okukyanga nga batukubira amasimu kubanga ate eggulo erimu twalabye ku nkuba yabadde nyingi nnyo neeraga obubonero ngaabakaddiyeemu tubadde tubumanyi okumuka bwetyo Mukasa atera okutema bongeddeko nti baliko obubonero naddala okuba bwefukumuka kwe balabira nti Mukasa n'atema era buno bwadde bweyolese eggulo limu abatuuze okuva ebirinoobwe yabakuumulukuse okujja okulaba omugga guno ogwetonzeewo nga bamu bagamba nti kino babadde tebakirabangako era bamu balabiddwako nga bakwata ebifaananyi okufuna we balinyumiriza abaana n'abazzukulu baabwe kati bufuse mugga lwanogattira namirembe
nekajide miyaka jemaze kachamba au baresikirabangako niranze mvude na baka nziyo kwerola kuna kiende baresikirabangako kachamba au miyaka jemaze kumasa ndio kufana bebuti nabo bila bulungi nyo mukata nabo nabunuriza waliyo nabategezeza nti kino kiwa abantu ekyokuga nti wadde Katonda gyali wabula ne misambwa gyejiri wabula ne misambwa girina amaanyi agenja uno Amyuko mwani wa Kabaka atwali gongo yakajeyo sala gabacha namukaka James Kabito ategeza nti kino kibe kya kuyiga nadeye miti mito nti obutonde bulina okukwatibwa ng'ekyatika kuba buliko ababufuga era nga be bannannyini bwo na Katonda ze yatuteerawo okuma obuwangwa n'ennono okuma ebibira okuma ennyanja zaffe n'enkalu n'entobazi okubeera nga namu kubanga waliyo abazifuga era ekyo kikulu nnyo eri eggwanga lyaffe okukuuma obutonde bw'ensi kubanga kati olaba nga Mukasa nannyini nnyanja na migga akoze omulimu gwe Kihenji Moses Delta TV amasukkulumu.